kati ekyo kyo munansonyiwa era temanyi ndi muyaye naye baali banzinziza akiri mulongo nali mmanyi ndi muyaye naye kye natuukako natyensi eno nenzikiriza mu ate waliyo abansingako akiri tayinza kuba kyali wange omuntu agala okunwanisa nga tayagala sho yange ebeere obeera otya mukwano gwange tasobola beera mukwano gwange era taliba mukwano gwange era munyambe abanaabeera ku miryango gyaffe temukkiriza mwabeera okuyingira mu sho yange newaba asasula kawumbi tajja mu sho yange kuba ayina ebigendererwa eby'enjawulo mbeegayiridde mwami Nobert ojja mu sho yange yeerugogo sigalayo ne munaabamu omuntu omujja kuyimbira oyo naye nga toyingidde kivvulu kino owagira ddala ki ebisagirike kubaawo bwe n'oteekaku okuweekiikika waani okumala emyezi n'emyezi kunembeera wanze ginda ginda sasula kino ginda sasula baana tugenda maliriza kino inakyose maliriza tonkubira bibisi olunonogeri mwana nesikyali wange. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.